Mukadde. Mukadde. Sibyo tya no nyabo. Bulungi mama. Musibye mutei. Je tuli mna nze mbadde njagalo kugamba. Nti mbadde ye wakanga sewulira bulungi. Ngambo jonda gire ku omugongo kunuma mukadde. Okiri leri wasu wali abasawo nze udabani msawo. Mpozi ojja kugwa agenda okukola ki okuntwalayo. Wali buzibu gende yo wanso ja balaba. Oba tujira tunyumyana tunagenda yo oleggulo ondo okubanza omusawo wayo simumanyi. Osanze lubyamira nnuma nga njagala kwewumula mukwebaka. Kwebaka? Era osanze njagala kwebaka. Wumula osanze nfudde. Njabo ogambye ki? Lubyamira. Chichi, mubadde mugenda kulya. Mubadde mugenda kulya. Mukadde. Mubadde mugenda kulya. Omakwe kulabanga wewe oddayo eri. Obadde zaayo mmere. Mukadde nze nzikuse nzize ndidde just mbadde njagala kuwummulako wano ka ngende kale oba mmere yebadde kukyankalanyiza. Genda. Ka ngende munnange.